Kennedy Kyosabo w'emyaka 23 ng'abadde mutuuze mu kibuga kya Hoima yafudde ate Magnet Atwaire, Innocent Kabagambe ne Dani Rutamaguzi bo baddusiddwa mu ddwaliro e Mulago nga tasulewo tasibewo. Yali kumumwa afudde driver conductor tanibo yabadde mu ddwaliro omukyala n'abanze kitegerekese nti akabenje kano okugwawo obuzibu buvudde ku giya eyaganya okuyingira giya namba emu ne namba bbiri makati nga izo teziriwo nebeeramu ne namba ttaano bazze bagikikiitanya bukikiitanya lole gudde ebadde etise mukenenge mujja Hoima nge mutwala Kampala era ng'ebaddemu abasobozi basatu n'omugoba waayo abasirikale ba poliisi banguye okutaasa mukene obutabbibwa wadde era nga waliwo ababalabiriza ne bamukuba ensiko atwala poliisi ye Busunju Beatrice Tushabire ayogedde ku kabenje kano ekyalese kana akabenje nti emmoloka yalemereddwa omugoba waayo n'eva ku luguudo enfunda ziweze ng'ebidduka bigwa mu kifo kino abatuuze kye boogedde konti kiva ku luguudo olwakolebwa nga lufunda nnyo ate nga lujjudde amakoona